social media platforms zonna erinnya lya Mukama Facebook lyebazibwe mukulikeeyo abava ku mirimo wiiki eri bize nnyo abantu abamu balowooza nti wiiki ejja okukola kujja kuba kunafu naye ng'ate nze ndowooza nti okukola toteekwa kutya genda maaso n'okubanga oteekamu amaanyi okukola emirimu gy'okola olunaku lwokuna olwa wiiki ejja ng'ennaku z'omwezi 14 lwe lw'okulonda era nalwo nzikiriza nga tujja kulonda bulungi kyenkusaba kwe kubeera omwegendereza otwale obulamu bwo nga ensonga enkulu teweerabira kuteekako masiki yo teweerabira kwambala masiki nkwegayiridde teweerabira kukuuma distance obulwadde ndowooza wandyawaddeyo akaseera n'okyalira ku malwaliro naye tekikyetaagisa kukyalira ku malwaliro okulaba abalwadde bayi oba abalala abali awo abataawa buli muntu kati ali aweya ku kya COVID-19 nti katira talina mukwano talina gwamanyi assa abasawo wicheri twasoma ku mawulire ga Monitor nga kigambibwa nti omusawo yafa mu ngeri y'okusaaga nti ebyuma ebimuteekebwako tebyasobola kulabika baabulwa ebyuma ebiteekebwa ku muntu ng'ate musawo kyeva nkukubiriza nti weekuume nnyo obanga dokita banne baakola nabo basobola okubulwa ebyuma ebimuteeka mu intensive care kaakati gwe munnange oyinza obutayambibwa kubanga baali bamanyi omugaso gwe mugenzi kati naye nga tebasobola kuwuza bulamu bwe nolwekyo it's better for you to put on a mask than meandering to find ICU which will not even be available oyinza okwagala kugamba nti bakuteekeyo naye nga ebyuma tebiriiwo nabanyumizaako muganda waffe oli bwe yanatuwa obujulizi ku Kanani nti bwe baali mu ddwaliro ne mukyala we waliwo omugagga yaleeta maama we nga ali bubi omugagga ng'alina emitwalo 3 ejja ddoola egyo gy'amangu wano ze bagabako kyengi naye ng'agandi singa waliwo akwata ezo eddakiika eziddako banaateesa babeeko ogwo bajja ku byuma bateekeko maama we of course eddwaliro mwe yali bonna ababeerayo babagenze lwakubanga beesobola tiryali lya gavumenti so waabulawo asobola okuwanyisa omuntu we ne dollars mu ddakiika nga 15 ezaddako maama w'omugagga n'afa si lugero reality wano mu Uganda nolwekyo tukuweerera amagezi okubanga weekuuma bw'oba osobola beera ddala ne kasanitizer osobola okubanga osprayinga ku ngalo zo tosobola kumanya wawo okutte wawo otakutte so kigere nga kifuuka kintu kya bulamu okutuuka lwe tunabulukuka ne tuvuunuka ekintu kino kye bayita COVID-19 so atuliridde abantu bangi tutuuse okusaasira ku kaffe eri mwenna abafiiriddwa abantu bammwe ate era tuzzaamu amaanyi abakyali abalamu nti Katonda atudde mu ntebe ye ey'okuwonya alokola era awonya nyina mikwano gyange bangi nnyo abafunye akawuka ka COVID-19 ne tukaabirira Katonda ebadde positive n'ekyuka n'efuuka negative era nkukubiriza mu programu n'emisingi nti fuba okulabika nga by'olya birina kye bigatta ku immune yo fuba okulabika nga by'olya birina vitamins eziboostinga immunity yo osobola okubanga osobola okulwanyisa endwadde singa yonna endwadde yonna ebeyingidde mubiri gwo esangemu vitamins luli waliwo eyameketa entangawuzi ne bagamba kiki kino entangawuzi nga agiryanga alya eryenvu naye entangawuzi nga bw'ogimanyi njijjukidde Masaka eyo nga tukyali bato meketa entangawuzi eyo ate nga mugyozezza bulungi buli kamu ngeri clean naye ng'egenda kukuyamba ku kantu akakutte mu bulago obadde okolola so entangawuzi nga temeketeka naye olwaleero we twogerera abantu batandise okulya nga balya ddagala
wangi batandise okulya nga kyebalya tebakyalya buli naye nga balya nga babaze nti kyebalidde kyandibanga kigendedemu ekirungo ky'eddagala. Abantu bali ku enniimu baginywa, katungulu ccumu bali ku butungulu, byonna ebyogerwako, entangawuzi bagimeketa bagifumba, asiika obulamu tassa mukono. Nolwekyo nkyayogera ekigambo nga kyanayogedde jjo ku Mande, leero olunaku lwakubiri, ennaku z'omwezi ziri 5. Lwakubiri ennaku z'omwezi ziri 5 mbaniriza mu programu emisingi, naye mu byonna bwe muba temuliyo mba sina gwe nkolera. Ate nange eno singa seefaako nammwe eyo muba munsubiddwa. So twagala tukwatirire obulamu bubeerewo. Ekigambo kye twatandise nakyo wiiki nga tugamba nti Uganda esalawo. Who is Uganda? Where is Uganda? What does Uganda do? Ani Uganda? Uganda eri ludda wa? Uganda ekola ki? Ne tugamba jjo nti gwe Uganda, nze Uganda, ffe Uganda. Wangi? Gwe Uganda, nze Uganda, ffe Uganda. Naye ekisinga mu byonna nti Uganda okugattibwa gwe nange yakwasibwa Katonda. Yakwasibwa Katonda. Nolwekyo mbakubiriza obutatya tuleme kubanga abatalina Katonda. Abatalina Katonda bwe batya baba batuufu. Abalina Katonda tetutya. Twagabanya olunyiriri mu misingi jjajjo olwatimisewo ekyokubiri essuula emu, olunyiriri olw'omusanvu olwabadde lugamba nti kubanga Katonda ffe teyatuwa mwoyo gwa kutya wabula omwoyo ogw'okwagala, ogw'amaanyi n'okwegenderezanga. So bye tukola tubikole n'amaanyi, bye tukola tubikole n'okwagala, bye tukola tubikole n'obwegendereza. Bwe weegendereza weewaawo era osobola okusobya kubanga omwana w'omuntu si Katonda. Omwana w'omuntu asobya. Naye ne bw'aba asobezza wakati mu bwegendereza obwo asobolera ddala okugyamu ekirungi oluvannyuma. Asobola okugyamu ekirungi. Tulina okukontrolinga damages kubanga Uganda yaffe. Olunyiri lugamba mu Zabbuli, leero ndowooza lwe twatandikirako, Zabbuli ya 33. Zabbuli ya 33 olunyiriri olw'e12 lugamba bwe luti. Zabbuli ya 33 olw'e12, mujjukira ku Zabbuli ya 33 nti emabegako tubadde tugaba n'olw'e10 n'olw'e11 ezigamba nti Mukama ajjawo okuteesa kw'amawanga adibya ebirowoozo by'abantu era tukyatambulira amafuta ago. Okuteesa kwa Mukama kunywera ennaku zonna n'ebirowoozo by'omutima gwe okutuusa emirembe gyonna. Lw'olw'e11 kati olw'e12 lugamba bwe luti nti eggwanga eririna Mukama okuba Katonda waalyo liweereddwa omukisa. Oyo ye Uganda, tuwali mulala. Wangi? Eggwanga eririna Mukama okuba Katonda waalyo liweereddwa omukisa. Abantu be yalonda okuba obusika bwe ye. Tuli basika kubanga bwe twalonda Katonda ate naye n'atulonda, oba bwe yatulonda ate naffe ne tumulonda. Nolwekyo ey'Oluzungu egamba nti blessed is the nation whose God is the Lord, the people that he has chosen, the people of his own inheritance. That is Psalms 33 verse 12. So according to our motto, for God and my country, it means that we shall always have peace much as we observe the laws and the statutes of God. Tujja kuba n'emirembe gye tunaakoma okubanga tunyiikirira amateeka ga Katonda. Tujja kuba n'emirembe. So eggwanga erina Mukama okuba Katonda waalyo lirina omukisa, liweereddwa omukisa. Abantu be yalonda okuba obusika bwe ye. N'olw'e13 tulusome lugamba bwe luti nti Mukama alengera ng'ayima mu ggulu atunulira abaana b'abantu bonna. Wangi? Mukama
alengera nga ayima mu ggulu atunulira abaana b'abantu bonna. Nolwekyo tetulina nsonga ya kweraliikirira ng'abataliiko liiso lya Mukama. Wangi tetulina nsonga ya kweraliikirira ng'abataliiko liiso lya Mukama. Eggwanga lyaweebwayo eri Katonda. Ekyokubiri, Katonda yatulonda naffe okuba obusika bwe. Ekisingayo obukulu, alengera abantu bonna abali mu Uganda ng'ayima mu ggulu. Nzizaamu amaanyi abali emitala w'amayanja, ensonga y'okusaba n'okusiiba egenda kuleeta emirembe mu ggwanga. Era abategeera bonna bataddewo enkola ezinoonya Katonda. Ffe nga House of Prayer twaguddewo omwaka gwaffe na kisiibo. Olwaleero lunaku olwokubiri nga tuli mu kisiibo kino, era mbakulisaayo ababadde mu service. Katonda abatuweere omukisa. Tukkiriza Katonda nti buli muweereza ayimirira mu maaso gaffe aba agenda kutubeerera mukisa. So nange ate kaakati nzize mu misingi. Mukama abakole bulungi. Tuzeeyo wali awantu waffe. Tuzeeyo twafudde waffe wali mu Matayo sura ya 16 olunyiri okuva kule 13 okutuuka kule 17. Neyanziza abampeereza ku messages olunaku lwajjo nga emisingi giwedde nga mugamba ekigambo ekyo kikulu nnyo ekyokwewala okubeera omujega. Omujega taba na kike. Bakukwata bujega okujjako ebibyo. Era abantu abayiikiriza ne bajja batwala ekyalo kirambe eky'ettaka, ne bajja batwala ekibanja kyo, ne bakujjako ebyobusika abo bazadde bo bye baakuwa. Engeri yonna gy'ofiirwamu ebiseera ebisinga ebitundu 99 ku 100 byesigama ku bujega. Wangi byesigama ku bujega. So twayogedde ne tufuna message wano mu kitabo kya Matayo sura 16 okuva kule 13 okutuuka kule 17 ng'egamba naye waaliwo abantu bano abaagamba nti Yesu ate ye Yokaana Omubatiza. Ekyo kye baagamba kissa omuntu enjala. Abantu bakuwa emmere nga bawulidde ebigambo ebiva mu kamwako. Ebigambo biggulawo enzigi. Ebigambo temubirabye ku mikolo. Nolaba omusajja ng'asaba omukazi ng'alinga nga yagenda omuwasa. Era bw'oba stranger nga tobitegedde culture togimanyi and so forth and so on, olowooleza ddala nti omwogezi w'oku mikolo ye nannyini mukazi. Ku ssaawa esembayo n'alyoka annyonnyola nti abadde mutume butumi, era asangibwa luddawa, ogwo gwe mulimo gwe. Ate ng'ebiseera ebisinga agenda okuvaawo ng'afunyewo emirimu emirala, naye abamu kati babeera booked for years. Embaga z'omu gw'omukaaga, gw'omusanvu, gw'omunaana, gw'omwenda, ogw'ekkumi, ogw'ekkumi n'ogumu, embaga z'omwaka guno kaneme kwemenya na myezi. Abali organized baamala dda ofuna aboogezi. Wangi abali organized baamala dda ofuna aboogezi. Tugenda ne tugamba nti emirimu tegiriiwo nga kirina obutuufu bwakyo, naye emirimu gwe wennyini gwe capital, gwe wennyini gwe mulimu gw'oyagala ogukola naye ate gw'oguzaala guva mu gwe. Ebigambo by'oyogera bisobola okuweesa omulimu n'olunaku lw'enkya nga tumaze emisingi gino. Ebigambo by'oyogera abantu ebigambo bibaggulirawo enzigi. Gyo twafundikidde nga tubagamba nti abantu bonna abaagala obukulembeze batambuza kigambo mu ggwanga, okuviira ddala ku baagala obwa pulezidenti okutuuka ate ku b'owansi. Batambuza kigambo, boogera, ne bamala okwogera nga betwagambye ejjo olinaga okay ayina point.
So if you can make a point, you can get a plate of food. Nchidamu, you can quote me. If you can make a point, you can get a plate of food. Tusomewo Matayo sura ya 16 okuva kule 13 okutuuka kule 17. Bible yegambye bweti. Awo Yesu bwe yajja ku njuyi z'e Kayisaliya ekya Filipo, n'abuuza abayigirizwa be ng'agamba nti omwana w'omuntu abantu bamuyita batya? Omanyi lwaki Yesu yabuuza ekibuuzo ekyo? Ebimu ku bintu ebikulu bye tugenda okugabanako mu wiiki eno programu y'emisingi. Your identity is your future. Chiwandiike, quote me. Your identity is your future. If you don't have an identity, then you are in a very big problem. Oh, mbadde sibyogere mu Luganda. Ebimu bizibu okukyusa. Your identity is your future mu Luganda. Ekyo ky'omanyiddwa nti ky'oli kye kiragula ebiseera byo by'omu maaso. Ekyo ky'omanyiddwa ky'oli oba ekyo ky'oli kye kyogera ebiseera byo by'omu maaso. Ekyo ky'oli kye kyogera ebiseera eby'omu maaso. Era katyabaga k'amaanyi nnyo. Endoza katyabaga kagata Abaganda ne Busoga. Kubanga tulina omusajja wano ayimba nti sitaani olwaleero ali mu katyabaga. Sitaani olwaleero ali mu katyabaga. Sitaani olwaleero ali mu katyabaga. Nolwekyo akatyabaga ndoza kyandibanga buli gye bawulira olulimi luno kitegeeza ekintu ekyakabenje ekibi ekiyinza okubaawo. Nolwekyo oba mu katyabaga k'amaanyi bw'oba tolina identity. Ekigambo ekimu oba owulira ng'oyagala kigandawaza. Kaŋŋambe nti oba mu katyabaga k'amaanyi bw'oba tomanyi ky'oli. Abantu bangi abazze boogera nti weezuule weezuule weezuule. Tewaliyo okwezuula kusinga kumanya identity yo. Tewaliwo okwezuula kusinga kumanya kikyoli. Bible erina olugero lwenjagala okuwa olunyiriri. Luli mu Zaburi. Zaburi eya 49. Zaburi 49. Kansubire nti mu programu emisingi owandiika. Weewo wennyini nebaza Katonda olwa memory. Zaburi 49 olunyiriri olwa 20 lugamba bwe luti. Psalms 49 verse 20 egamba bweti. Omuntu alina ekitiibwa n'atategeera alinga ensolo ezizikirira. Wangi? Omuntu alina ekitiibwa n'atategeera alinga ensolo ezizikirira. Ey'Oluganda nkimaze esigaleko ku TV katubikuleko ku y'Oluzungu tulabe. What does Psalms 49 say? Psalms 49 verse 20. Psalms 49 verse 20. I am there. It says, a man who is in honor yet does not understand is like the beasts that perish. Same interpretation. Psalms 49 verse 20. A man who is in honor yet does not understand is like the beasts that perish. Ey'Oluganda eri ku TV etugambye nti omuntu alina ekitiibwa n'atategeera
alinga ensolo ezizikirira. Amakulu gaakyo nti obutamanya kyoli ofanga nsolo. Obutamanya kyoli ofanga nsolo. Kubanga atamanyi kyali, tamanyi na future ye kyenaabeera. Amanyi kyali, asinzira okwo n'agamba nti ebirungi biriwa, biri mu maaso. Amanyi kyali, asinzira okwo n'agamba nti ebirungi biri mu maaso. Amanyi kyali, ayegendereza mu lugendo lwe. Amanyi kyali yegendereza mu lugendo lwe. Era kyova olaba nakula mpulira abantu aboogera enjogera ye talina order. Ng'ayingira mu muwala gw'amanyidde ddala nti mulwadde. Oba tamanyi nti mulwadde. Nene wabaawo amulabula. Sometimes abalabula boogera leeti. Ogenda okulaba abantu nti bali mu relationship ng'ebadde weeri. Era abamu kyebava beesirikira. N'agamba why. Nandyogedde nene simanyi gye batuuse. Abamu baga nti oba batuuse wala oba bali kumpi kanyamba obulamu. Naye ogenda okwekanga nga gw'oyagala okuyamba tamanyi kyali era n'akubuuza nti bali muwalulira ku kaliba nga nfudu. Ani akugambye nti abadde agenda kubeera ng'enfudu y'Emmengo? Eyo yenjogera y'omu Kampala. Ewaffe mu kyalo Masaka enjogera yali era yatta abantu abangi. Bali mbajjamu mbaawo. Wangi enjogera yeri ewaffe mu kyalo Masaka yonga omuntu agwa mu kitimba kubanga tamanyi kitiibwa kye n'abuuza nti bali mu bajjamu mbaawo. Yemwe abatagenda kwenda oba batagunywa oba batakola bwe bati ne bwe bati temulifa. Kati ne kitegeeza nti oyo aba agenze ng'ensolo. Omuntu amanye ekitiibwa kye yeegendereza amagenda ge. Kati ensolo eno bagigerezaako kubanga erowooza nti eri mu kuwuuta futa nga bagijja embalala, kumbe bagitwala mu lufula. Wangi erowooza nti eri mu kuwuuta futa, eri mu mmotoka y'abandi tebabaze na kubala. Bagijja embalala oba bagijja Kkalamojja oba bagijja wa, naye ng'eyolekedde lufula. Era n'etuuka mu lufula wali ate ez'abazungu ensala gye bazisalamu abatwa zaabwe zo za njawulo nti bazitwala nga etambulira mu layini bweti naye nga egenda temanyi na kiddako ekyuma bakapa ne kijijjako omutwe. Nabo si batemu balwadde. Balina engeri gye bategekamu ente efa tewaliwo na kulowooza kwonna kubanga ate bo si tebali mu byaffe bya kuzikuba bigo. Naye ente eyo engeri gyegendamu Bayibuli egamba n'omuntu atamanyi kitiibwa kye naye bw'atyo bw'agenda era bw'atyo bw'afa. Okay? Omuntu atamanyi kitiibwa kye tafiira nsonga. Zabbuli 49 olunyiriri lwa 20. Omuntu alina ekitiibwa n'atategeera alinga ensolo ezizikirira. So kyenva nsaba n'olunyiriri lweyongera okunnyikira mu bulamu obwo. Tewali nsonga lwaki ofiira mu politics. Kubanga gw'ofiirako ate ye ekitiibwa kyakimanyi era tava waka ng'agenze kufa. Naye laba ggwe booga nti nteekwa okuuma akalulu oba kufa nfe, nteekwa okukola bwentebwe naye nga byonna by'oyogedde biraga nti oli wa kitiibwa kubanga bassebo ne bannyabo abali eyo n'abali buli watu wonna Katonda yatutonda mu kifaananyi kye. Tewaliwo n'omukuffe nga ali mu kifaananyi kya nte nti alyoka afe nga ayingira lufula.
tewaliwo n'omwali mu kifaananyi kya mbuzi oba ekinyonyi. Olina okumanya ekitiibwa kyo. You must know your identity. Oteeka okumanya nti gw'oli mu kifaananyi kya Katonda. So ensolo yo bw'eba egenda era wali ewaffe ogenda nolabaawo okuwakaliga nga bakonya embwa, oluusi zo zitunula ludda lumu oba n'obutatunula ejja buzisyo. Emirambo gy'embwa mu Kampala miyitirivu. Waliwo n'akatundu awo ku Ntebe Road ke baali baakazaako eryakatambwa ng'oyisiza mbwa Mr. Lumu omwana w'omwami bw'oyita Seguku ne bw'oba ogenda ate bw'oti nga tonatuuka Kajjansi naye Samuel awo nga bayitawo Katambwa. Emirambo gy'embwa nga giri wali oba zaabanga ziva luddawo okuddawa nakati bakubira wali embwa ndoza waliwo emizimu gyazo tobala nakubala kubanga zisala busazi. Abantu ate bo tibali bwe batyo era abantu bafiira mu kifo ennyo tebalina na nnyo mubalabanga mangu nnyo beekalakasa baagala bateekewo hampu sipiidi. Abaali baagala oluguudo kati baagala gendawo mpola okukakana nga waliwo ekikoleddwa abantu baleme kugenda maaso na kufa mu ngeri eyo. So nkwegayiridde nnyo tofanga ng'ensolo ezizikirira. Wiiki eno njagala okwogera naawe malirira naye okumalirira kwo kubere kwa bulamu. Yatula naye n'okwatulako okubere kwa bulamu njo twayogedde nnyo okukwatula okwo okw'obujega. Naye olwaleero tugenze nnyo ku identity. Tubadde tukyagamba nti lwaki Yesu yabuuza abayigirizwa be ekigambo kino. Matayo 16:13. Awo Yesu bwe yajja ku njuyi z'e Kayisaliya ekya Filipo n'abuuza abayigirizwa be ng'agamba nti omwana w'omuntu abantu bamuyita batya? Lumu nja kujamba nnyonnyole ku kiki kye bayita omwana w'omuntu. Actually ekyo nja kusooka kibulirako mu njiri ate oluvannyuma ndyoke nkireete mu misingi. Kubanga naawe oli mwana wa muntu nange ndi mwana wa muntu. Naye statement ya Yesu eno gyayogera nti omwana w'omuntu yankizo wangi. Statement ya Yesu eno gyabeera yogera nti naye omwana w'omuntu ekigambo ekyo kiyina kye kitegeeza in particular. So context yakyo nja kugibasomesa mu musigale busigaze ku Salt FM zonna, ku Salt TV, Salt Media App, YouTube ya Salt, Facebook ya Salt. Okay. Yababuuza kubanga kikulu nnyo abantu okutegeera. Bwe bakutegeera obubi kikugwanira okutereeza identity yo. Wangi kikulu nnyo abantu okutegeera kubanga bassebo ne banyabo services zonna ze tukola tuzikolera mu bantu. Ebitongole nga Salt Media Group of Companies, ebitongole nga MTN oba ebirala byonna birinayo aboogezi babayita bassekamwa b'ebitongole. Lwe Luganda sekamwa w'ekitongole sekamwa Abaganda ekyo obani yakivumbula naye nga babayita ba PR omulimu gwe kutereeza linnya lya kitongole. Omulimu gwa PR kuteeka kutuku ground babayita batya kati? MTN bajoogerako ki kati? Salt Media bajoogerako ki kati? Bwe bamala okutegeera nga ekiriyo kirungi sekamwa ayongera kusiiga muzigo kyeyongera okubanga ekifaananyi kyeyongera okuvaayo bulungi. Ekifaananyi ekibi tekiteeka mmere ku mmeeza wangi. Ekifaananyi ekibi tekiteeka mmere ku mmeeza.
kati bwe bakizuula nti naye ate kirabika ndowooza waliwo okututegeera obubi kye batutegeera si kye tuli awo Ssekamwanga avaayo ogenda okulaba nga kuli mukutu kwali ogenda okulaba nga abantu abatuukako we bakuŋŋaanidde avaayo era ng'ekimujjayo si kwewozaako nti waliwo abatuyita bwe bati waliwo aboogera bwe bati avaayo okwogera ekyo ekitongole kye kiri vision yaayo vision y'ekitongole vision ya company objectives baagala kukola biki webafiira yaabo ne bagamba guno omwaka tujja kuzimbira abakadde tujja kukola bwe tuti tujja kuyambako kusola tujja kukola bwe tuti ne muga nti ekitongole kirungi wamma kati omwaka ogwedde twasubwa ffe nga Salt Media okugenda okukola charity waka waffe twasubwa okugenda okukola Christmas lunga tulunga abantu buli mwaka nga tukolaganya wamu n'abo abatukkiririzaamu ne bamemba ba House of Prayer ne baleeta ebintu omwaka nga guggwako ne tufunayo region mwe tugenda ne tubigabira abantu naye olw'okuba nti enkuŋŋaana za regions tezikkirizibwa ebintu byatulema okuŋŋaanya olw'embeera yali eriwo omwaka ogwaggwa naye guno tukkiriza 2021 nga Christmas lunga ejja kuyimirira eyo ye Salt era bwe tuyingira mu kitundu erinnya lyaffe balimanyi bwe bati nti ne bwokeerayo ne bwosulayo n'obagamba bye baleeta byakutunda atalina ssente tajja kufuna mu Uganda tokyalina gw'oyinza kugamba nti Salt Media ereeta Christmas lunga tegeka ssente abaabitegeera edda ne babawulira nga twagenze Embaale bavuga ne bava Madudu ne bagenda Embaale ng'amanyi nti bw'anaaba afunyeyo emigugu gy'ebintu transport wajja kudda tugaba bigabe kubanga n'abantu babituwa buwi weewaawo okubitambuza okubitegeka okukola kino nakiri kutwala ssente naye erinnya lyaffe ligamba nti Salt Media bw'eba etuuse mu community bw'eba ekola charity waka waayo egaba bugabi oba eryategere kye ŋŋamba so kati Yesu kyali kikulu nnyo mu kaseera k'eggandaalo okukola reassessment eyo alabe bamuyita batya bamutegeera batya so ennaku ze tuvuddemu zibadde za ggandaalo nga lidiriŋŋana kati twazzeemu okukola mu kuddamu okukola tutandikirawa we twakoma omwaka ogwedde oba waliwo kye tugenda okukyusa erinnya ne bwe liba lyali ddungi nnyo omwaka ogwedde kikukakatako okulirungiya ennyo mu mwaka guno bwe liba lyali liserebyemu kikukakatako okuliyimusaamu omwaka guno okay bwe liba lyali lyonooneddwa ddala kikukakatako okulizuukiza okulizuukusa okulizza waggulu erinnya kintu kikulu nnyo bakuyitaani erinnya lyo erinnya ly'ekitundu gy'osula kulu eri abantu abakkiriza babaseera amayumba naye basule mu bitundu ebyogerwako obulungi mpurogulaamu y'emisingi tujja kwogera ku bintu bingi nabagamba okupangisa ennyumba ezibajjaamu naye ate tugenda kuleeta ne version endala oyinza okupangisa mu kitundu ekitakwatagana na mulimo gwo wangi nga bw'oyogera gy'osula bizinesi ekomyawo sijja kubaako ekitundu kyenjogerako naye nammwe mukimanyi nti waliwo ebitundu ng'oli bwakyogera omanya nti eyo bayaaye oli bwakyogera omanya nti eyo batamiivu oli bwakyogera omanya nti eyo banyi banjaga oli bwakyogera omanya nti eyo beetunda kati ekibuuzo kiri nti gw'osulawa Awozi asibugingo gegange ka mpumulemu nga tonaba kunyiga
naye identity either way ekifaananyi kyo gwe ne gyosula bikulu nnyo bw'oba tobikyusiza ebyo oluusi ebibyo bisobola obutakyuka tovaawo katugendeko mu break eyo naye etabeera mpanvu nnyo ate tukomewo tumbewombe emisingi y'olunaku lwaleero olwokubiri mukama akumpera omukisa tovaawo Soul Television Femunyo erinnya lya mukama ffe Yesu lyebazibwe Alozias Bugingo gegange okuva mu House of Prime Ministries International nzize okwebaza kula abasumba bonna okwebaza kula abakadde b'ekkanisa bonna mwebale nnyo bammemba ba House of Prime Ministries International mwebale nnyo mikwano gya House of Prime Ministries International mwebale nnyo bawero wishers obuweereza bwaffe buweereza eri abalokole n'abatali balokole mwebale abatwagala mwebale abatusabira mwebale abatudifendinga eyo mu society oli nga tatutegeera ate nga yayagala otwogerera mwebale okubanga mwagadde nnyo Soroti Media yategerekeka nnyo mu biseera bya lockdown ne yali tatumanyi yatumanya kubanga ye church yali esigaddewo tukkiriza mu kanisa etalina bisenge tuze okubebaza era n'okubasiima era n'okubategeeza nti tubasabira mu kusaba kwaffe n'okusiiba tubasabira ne bwe tuba tetuli mu sizoni za kusaba na kusiiba era tubasabira mwebale okubanga muganza Soroti essaawa 24 TV ebunye buli wantu FM zibunye buli wantu abali emitala w'amanja mwegazanyiza ku Soroti Media app mwegazanyiza ku YouTube mwegazanyiza ku Facebook ya Soroti mwebale mwabakola kati ne standing orders mu bank nga muga nti ntadawo standing order ku account yange kujja kubanga ko sente bweziti zigende ku Soroti Media banji mukikoze nga temusabira mu House of Prayer banji mukikoze nga temuli balokole mwebale nnyo mwebalire ddala waliwo omusajja ali mu kitabo kya Luka essula ya 7 omusajja oyo yayambako abayudaaya nga bazimba ennyumba ya Mukama wadde teyali mu Yudaaya wadde teyali wanzikiriza zaabwe Luka 7 ojja mwesomerako naye bwakya ku makya n'abanga yali yeetaaga Yesu okuwonya omwana we munnange abakadde b'ekkanisa ne bakuŋŋaana n'abakadde b'Abayudaaya ne bamugamba nti kimugwanidde oyo okumukolera ekyo kubanga ayagala eggwanga lyaffe n'essinzizo mwe tuli ye yali tuzimbira ekyo nno ne kindeeta okutegeeza gwe omulokole n'abatali mulokole nti nga tuli mu kampeyini ey'okuŋŋaanya ssente ate zisoboka ewaffe bisoboka mu Katonda waffe bisoboka tukuŋŋaanya ssente ez'okuzimbira Mukama tujja kuzimba mpolampola nezijja kuwera obanga twaweza obukadde bwa $1 ne tugula ettaka lya Kanani tetugenda kulema ate kweza bukadde bwa $1 kuzimbako Pentagon ya Mukama etuuze emitwalo 380 pulani mugimanyi buli kimu tugenze tukibalaga tuli steady era tumanyi nga tujja kukikola mwebale abagenda mu Centenary Bank ne muteekayo sente za Pentagon nga mwekubiriza mwekka abamu ze waakabayo tozijjukira emirundi gye waakabayo togijjukira weekubiseemu emirundi n'emirundi kubanga twagamba nti singa abantu babadde akakadde kamu buli muntu n'akeera n'awayo emitwalo 10 singa kyavadde mu kkubo naye gwe weekubiseemu emirundi buli lwoddayo mugambe Mukama nzize okukima omukisa akawunti eyo njagala kugibajjukiza abamu ababeera bagyerabidde abali ku Soroti FM nga kati Mukama yakikoledde oyagala kuwayo kimu kya 10 oyagala kuwayo za Pentagon oyagala kuwayo kiweebwayo akawunti kwata olupapula n'ekkalamu giwandiike ali ku Soroti TV bagikuteereddewo ogirabaawo giwandiike eri akawunti namba 31 0 emirundi 3 6 00 6 akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank kozesa amatabe ga Centenary Bank mu ggwanga lyonna oba kozesa essimu yo bw'oba ng'olinayo akawunti okozesa essimu y'okuteekako oba kozesa ATM wonna w'oba oyitidde oba online osobola dde okuteeka ssente ku akawunti eyo eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank akawunti ya Uganda
shillings. Account eri number 33 mukaaga 00 mukaaga emu. Ate mmwe abagenda mu Abasa Bank, Abasa oba Abusa nga bw'okyatula naye nga tujjukira nti ye yali Barclays Bank. Gwe bw'obanga gy'ogenda tulinayo akawunti 2 erinnya eya dola ekyagizaala twagiggulawo nga tuli mu kusasula ttaka lya Kanani. Okuva ku olwo tegalwangawo yasigala ekola naye nga tulinayo akawunti 2 mu Abasa Bank, emu ya Uganda shillings endala ya dola. Eya Uganda shillings kwate ekalamu ogiwandiike bwali ku Salt FM nawe bali ku Salt TV ogiraba giwandiike. Mbebazanya abakuba screenshot noba kati ng'ogisevinze ku simu yo nga wakikuba kiramba ekifaananyi nga bwe kyali ku TV yo. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri namba 600 29 680M. Eya US dollars eri namba 600 47 93 4M0. Kati ngenda kudamu zonna nzoogere mu Luzungu. If you want to pay your tithes, your offerings, your contribution, you are a well-wisher, you are a member in House of Prime Ministers International, you can find a day and go to pay your tithes, your pledges, or your contribution towards building the Canaan Land House of Prayer, the Pentagon. The account in Centenary Bank is number 31 000 60061. It is in the names of House of Prime Ministers International. You can put a standing order. You can use any branch of Centenary Bank, your nearest branch, for tithes, for offerings, for pledges, or for Pentagon contribution. Then, Abasa Bank, we have 2 accounts. One in Uganda shillings. The one in Uganda shillings is 600 297 6801. I repeat, 600 297 6801. That is the Uganda shillings account. The USD account is 600 479 3410. God bless you as you save those bank accounts. Even if you are jobless today, by the prayers, God will bless you with a job. Nsaba Katonda bampera omukisa. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, abantu abatwala account zino nga siza kusaaga. Abali ku Salt FM bonna, abali ku Salt Television, abali ku Salt Media app, abali ku YouTube, abali ku Facebook, agamba nange nja kutapingirawo omukisa. Ngenda kugenda mu byafaayo nti nzo omukubazimbira Mukama ennyumba mu mulembe ogwo. Mukama ne betuli batuvudde mu nsi twagala omulimu guno gusigale nga guyimiridde. Mbasabira amafuta ag'okukulaakulana, mbasabira ekisa ky'okweyongera. Mbasabira divine connections. Nsaba Katonda nga bw'owenyigira mu bibye naye yenyigire mu bibyo. Nga bw'otambula ebigere ebyo n'ogamba nasuze enkirowooza abamwokera ku weekendi n'ogenda obankinga ku account nga bwe zikuweereddwa. Nsaba Katonda akulabengamu emisana n'ekiro. Nsaba Katonda akuwe divine connections, akuweeyo omuntu naawe agenda okukyusa obulamu bwo ng'okola ebya Mukama naye akola ebibyo. Mukama bampeera omukisa. Mwebale okwagala Mukama, mwebale okwagala Yesu, mwebale okwagala Omwoyo Omutukuvu, mwebale okwagala Omusumba Bugingo, mwebale okwagala House of Prayer, mwebale okwagala Salt Media, a church without walls. Sente ze mutuwa zikola mu mulimo gwa Katonda era tujja kubeera beesigwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, muyingire mu byammwe nammwe mu linnya lya Yesu. Kama bomusa. Soul Television Femunyo. Kulikeeyo mukulikereyo ddala mu bulango bwaffe obwo era mwebale ababusaamu ekitiibwa, mwebale abakola ekyetaagisa okusinziira ku information gye muba mufunye ku Salt FM zonna, ku Salt TV, ate nammwe abali emitala w'amayanja ku Salt Media app. Wetugendedde mu break
nga programu ekuta akati olunyiriri olabanga olwangu naye lukambwe. Matayo 16 olunyiriri olw'13 awo Yesu bwe yajja ku njuyi ez'e Kaisaliya ekya Filipo n'abuuza abayigirizwa be ng'agamba nti omwana w'omuntu abantu bamuyita batya? Ku Mande twaduwerinze nnyo ku lunyiriri olw'14 awo abadde bagamba nti ne bagamba nti abalala bamuyita Yokaana Omubatiza abajjega abo. Tasobola kubanga y'omu n'omuntu ate ali mu nsi. Bali abalala bo nabo tujja badisikasinga. Abalala nti Eriya ye abo tibali bubi nnyo kubanga bamugeraageranya n'omuntu eyagamba enkuba obutaddamu kutonya. So bakompeyalinga amaanyi engeri gye yatambuzangamu abalema emirimu gye gyonna ebyamagero bye ne bagamba nti ono yandiba Eriya. Naye ekibuuzo kiri nti lwaki yagenda akomawo wangi? Abantu abamu mu nsi bakkiriza nti bwe balifa bajja kudda babeekwate emirimu gye bakola emirala. Era eriyo bangi abatafaayo kukola bye bateekwa kukola mu biseera bwe biti nga beerima nti bw'ali baddamu ate okuzaalibwa ng'akomyewo ajja kugukira mu Amerika. Bw'ali baddamu okuzaalibwa ng'akomyewo aligukira e Buyindi oba e Bulaaya. Bassebo ne bannyabo nga mbatunudde maaso abali ku Salt TV olw'okubiri luno nga tulina mu kisiibo njagala kulimbulula togenda kudda kutuula ku nsi. Ebiseera bye by'okukola ku nsi bye bino. Bikozese obuterekera buli kyoteekwa okukola ku kye bayita ensi okikola kati oba kikuleme. You do everything that you must do on planet Earth now or never. Kati endowooza eno eya oyo Eriya yadda nga basuubira nti abantu bajja kubulukuka bakomewo ogukira walala ate ng'oli mu maanyi mangi. Bangi abagamba tofaayo nze wano manyi ndi mwavu naye bwe ndifa bwe ndikomawo nja kujja nga nze Bill Gates. You are joking. And it's a very big joke. Okay. Abalala nti Eriya bano balina enzikiriza y'okudda oluvannyuma omuntu akomewo mu maanyi mu nsi. Ekyo kya bulimba okola kati oba olemererwa. Abalala nti Yeremiya naye si nnabbi wa kusaaga. Si nnabbi wa kusaaga ndowooza abasinga obungi mumumanyi. Musinga mumanyira eri ku Yeremiya 18 ew'omubumbi. Era luyimba ne mubulira ne mu mwoyo. Mukama ndibumba taata gwe mubumbi. Bwe mba misingi siba nnyo mafuta ga kuyimba. Nolwekyo bwe mba sirumbye bulungi bwe lutereezi. Abalala nti Yeremiya. Abalala nti oba omu ku bannabbi. Ekyo nakyo kyakabenje nnyo. Tosobola kubanga gwe toyina identity yo mu mulembe gwo ng'oli omu ku abo abaali bafedda. Okay? Mu mulembe gwo toli duplicate ya mugenzi. Oyinza okuba ofaanana nnyo kitaawo, oyinza okuba ofaanana nnyo maama wo, naye ekituufu kiri nti you are a total different person. Oli muntu mulala ddala, wenna oli mulala. Tewali kikufaananya mu bikolwa ne assignment Mukama z'agaba. Ne bali abaagenda. In fact, Katonda mu buli mulembe atondayo abali best. Katonda mu buli mulembe atondayo abali best. Kati waliwo agamba nti musumba abali better. Nedda saagala tuwakane ku luzungu lwemmanyiiko lulaga nti best yesinga better. Ate batonda bakimanyi ekyo tuli batono.
tuli batono naye nga best esinga better saagala ogwe grammar. So mu buli mulembe Katonda abantu babaleese baba bagenda kubeera best. Era bw'otunulamu ennyumba ezaaliwo myaka gya 5-6 ate si ze ez'omu8 ate si ze ez'omu9 n'enkumi 2 ate si ze ez'omu 2021 zikyuka. So zigenda zimprovinga to the best. N'olwekyo toyinza kubanga oli omu ku baali baafedda ate toli omu ku batamanyiddwa na kumanyibwa kubanga ate bano nabo bajjega. Ofunda ne bali abaga nti ndowooza Eriya nga bageraageranya amaanyi. Ofunda ne bali abagamba nti ndowooza Yeremiya nga bageraageranya amaanyi. Okusinga bano abaga nti oba omu ku bannabbi. Kitegeeza abo saagala kumanya. Okay, tumalirize omulamwa gwaffe olwaleero. Oteekwa okumanya ky'oli. Omwaka oguwedde bw'obanga bagukozesezza okumanya kye babadde bakumanyiimu n'olaba ng'okyakirina oba okulaba ky'obadde oli nga tekikwatagana na ky'oteekwa kubeera, guno omwaka bye bimu ku by'olina okukyusa. Nziramu okugenda n'omulamwa gwaffe guli ogugamba nti Uganda esalawo. Osalawo ng'omaze okumanya ky'oli. Tewali muntu amakinga decision nga tamanya identity ye. Okay, ndowooza n'abasalawo obubi tugambe nabo baba making decision. Ne decision bwebanga eyawukana nnyo n'omuntu kye yandibadde akola, kitegeeza nti yakoledde mu butamanya. In fact, Hosea chapter 4 verse 6 is my favorite verse, one of them, where God says that my people perish because of lack of knowledge. Hosea sura nnyonyi lwa 6 olumu kunyiriza enjagala ennyo lugamba nti abantu bange bazikiridde olw'okubulwa okumanya. Manya ky'oli. Nakugambye nti ebitongole biwalirizibwa okupangisa abantu ng'ogwo gwe mulimo gwe Ssekamwa wa umeme, Ssekamwa wa National Water, Ssekamwa wa KCCA, Ssekamwa wa UCC, Ssekamwa wa MTN, Ssekamwa wa Salt Media. Atereze identity. Naye naawe atali kitongole nti ofune Ssekamwa, kati gwe Ssekamwa wo kyoyogera kisalawo identity yo. Nga maliza emisingi gya leero kyekinkaayanya ennyo n'embeera controversial pastor nga nkaayana ne baganda bange ne bakadde bange abalokole bamanyiddwa nti balokole. Ekyaba naawuza ebitiibwa mboli president wa bulokole, ekyaba naawuza ebitiibwa mboli bishop manyoli archbishop. Era bw'oba otunudde identity sitaani bwe yatandika ogitagaza ng'akutte emitwe gy'abakadde bazunga buzunzi olwaliro tebamanyi oba be bakuli obulokole bwonna, tebamanyi oba be balokozi, tebamanyi. Batuuka ne mu State House ne His Excellency Yoweri Kaguta Museveni n'abuuza nti mwate mwafuuka ddi ba bishop mufuuka mutya? Kubanga Church of Uganda eyina identity yaayo. Anglican Church, Roman Catholic Church bayina identity zaabwe. Islam eyina identity zaayo. Era omusiraamu yeegendereza nnyo obuteeyita bishop. Okitegedde. Naye n'osanga abalokole munaatera okweyita bamufuti. Once you lose the identity, you begin to become a total loser. You fail because of losing your identity. Kanabo bambi tebakyamanyi kye bali.
otuukawo noga ninjagala pastor ne bakataliiwo njagala bishop ntaliiwo oyinaga nti njagala president ate nga president mu ggwanga amanyiddwa. So akavuyo ako baganda bange bwe twenkana emyaka n'abalala batuvaako emabega mwe mukeewale ensi tumanyi nga bapasita. You are either a pastor, you are either an evangelist, you are either a prophet. Tewaliwo kiwulirangako nga bagamba nti prophet w'omu church of Uganda. These 5 callings, 5-fold ministries ziri mu kanisa y'abalokole. Pastor, evangelist, Bible teacher, apostle, prophet. Titles n'amadini gazimanyi nti weziri era bagasoma mu bitabo byabwe naye tebazeyita kubanga balina kye basimba. Gwe laba bw'obuuka ku kyapooso olwaleero tomanyiddwa oba oli apooso oba oli bishopu oba oli president w'abalokole tolina kyomanyiddwako bw'ofa nga tolina identity mu buli ngeri ogenda mu geyeena kubanga obeera ofudde ng'ensolo. Mind about your identity. You may not have a company today, but your name is a brand. Don't allow to lose your brand. Tokkiriza erinnya lyo okubulira mu kavuyo. Obudde bunziruseeko n'ereero naye nga mbaagaliza bulungi bwereere ebya salt media tebigwa bwomi. Programu y'emisingi olwayo tugikomeza awo ali ku radio ali ku TV abalokole ndese nga basuddemu. Omwami wo baba abyeyita oba omusumba wo bwaba abyeyita manya nti mwandimalira mu geyeena kubanga eyo si ye identity yammwe. Nabagamba nti olunaku lwe bagamba nti babishop 8 bali mu lusirika emukono kizibu nnyo ne bw'oba wakava ebutabikanga oli mulalu okugamba nti balokole bebegalidde emukono. Si identity yaffe temuddanga mu kusiriwala musigale awo.